Olunaku lwanga 10 omwezi oguwedde Moses Kabumanya tayinza kulwerabira anti mukyala we Susan Namuganza lwe yamusalako obusajja bwe. Ono yaddusibwa mu ddwaliro era obusajja ne busalibwako n'asindikwa mu ddwaliro e Mulago okwongera okujjanjabibwa. Ono yasibulwa wiiki ewedde ng'embeera ye egenda etereera. As you know, sickness comes, but it's very slowly. Kati ono, azayo makage kuchalo Nabirumba, Mugombola ye Nabwigulwe Kamuli. Engeri abatuuze beno gye bamwanirizaamu, yeewuunyisizza olw'abantu abamukunganiddeko. Mu bugumu obw'ekitalo musajja mukulu ono, ayogeddeko eri abantu ababadde bamukunganiddeko, n'abeebaza obuyambi bwonna omuli n'okumugumya olw'embeera gy'alimu. Nendo okwebaza abayidde okungumya Mulago. Aya amazima gali nti n'abayiranga okungumya mwena mwayiranga kalina afuuka kansala gayimu ase ndiyo kinfuse kipolitiki ya Nabirumba tinoyo goba akola bati nenda bwabali opera nga mukaliiko banti ninze mwene neidi aninze goba akole ekyo. Olw'enjogera egamba nti afiiriddwa tasula ku malaalo agamba nti ekyazze mwetegefu okuwangalira mu bulamu bwe yayingiddemu obupya. Ate nendo baloopera nti ne Yesu yakola ebyekisa ino yazuukisa Baalaazaalo n'abandi aye era kye baamujaji ng'akyaje ku musalaba. Bakomera ku musalaba kwakati kubalaba nikuona ati ono yezi okusa n'abaje so ne kino kyayida nga kyanumba yakawubanya. Ategeezezza nti ebbanga lyamaze ne mukazi we Susan Namuganza abadde tali mu mutima gwa maama nga y'ensonga lwaki yasalawo okulekawo ebbujje lye yali yakazaala ery'emyezi ena. Aloopera nti omukazi oyo yali nti Beita mwami Budango oli mulimi liyo ekyuma ekyalula amagi aye nga tikikuza bwana aye kyalula mangi kunono yayalula bataano kiyukani magi niemaata niwe n'alibeire nti okola muli bwati yakalinze ku baana abataano omulimu n'ow'emyezi ena yakoba ati bekaano be ensozi nebitaganana tuliira muntu akola tutya baaganana. Abatuuze baliko bye boogedde ku mbeera ya Kabumanya. Basiimu ino olwa Katonda omulimu gwakoze kuba nga atuliriza omuntu waife nga mulamu Kabumanya Moses okizibu ekyamutuka kwenda kwenda omwezi daali kumi mu mbeera de yali mwenzibu so tukwa kusiima abantu ab'ekyalo kino era kyova omukulu mwene mukwano gwaife mutabane waife avuyayo aida abasiime mu bigambo bye nga mwena muwulira. Kati we twogerera ngu omukazi ono akwatiddwa Namutumba gy'abadde yeekukumye. Tusobodde okumufuna ye Namutumba yali agezaako okwekweka atwebaza bonna abatuyambyeko okukwatagana naffe okutuusa wano tulevu wetuli. Poliisi etegeezezza nga bwakyanoonyerezebwako era ssaawa yonna wakusimbibwa mu mbuga z'amateeka. Era ekiseera kyonna anaatu tunamuba nga tumuteeseeka muli CPS yeeni tulabe nga agenda mu kkooti. Ye Kabumanya abatuuze bongedde okumusondera ssente ezisobola okumuyisa mu mbeera gy'alimu ey'okusoomoozebwa.